Bannange mujje mulabe omwana ono ku myaka gy'omulaba gy'aliko, ali mu myaka ekinene ennyo nga 3 ku myaka 2.5, naye omwana awemula. Omwana ebigambo ebimuvamu tobimusuubiramu. Omwana ebigambo ebimufubutukamu bintu ebigambo bikulu okusinziira ku myaka gy'alina. Omwana gw'olaba oyo mu katambi ali mu kuwemula abantu, kyokka eno awemula abantu nga nabo bwe bamukwata akatambi. Kati ne neebuuza, abamukwata akatambi be basiru oba abaakuza omwana ono abazadde be basiru? Kuba kati omwana emyaka eyo, omwana ku myaka gino gy'alina okuba ng'awemula ebigambo ebinene ku myaka gye. Bamukutte akatambi, bamusonsonkereza, bamugamba ebigambo, simanya ofuka ku buliri, oli kikazi kikulu ofuka ku buliri, wabawemula wabawemula ebigambo bye sigenda kwogera wano, mugenda byewulirirako. Ee, abaana b'ennaku zino nga bazibu, nga bakambwe. Wano tunenyaani? Tunenye muzadde? Tunoonye bano bano abatumbavu abadde bakwata omwana ono akatambi? Oba kubanga ye omwana emyaka gye teginenyezekeka, tosobola nenya mwana myaka gino. Tunenyaani? Abalaba vidiyo eno muli bazadde, mulina abaana ab'emyaka gino n'abasingawo obuto. Mumpe endowooza yammwe oluvannyuma lw'okulaba vidiyo y'omwana ono. Mumpe endowooza yammwe mu comment section awo. Omwana ono ebigambo byafubutuka abijja mu mikwano gye, abijja mu bazadde be, abijja mu banneyiba? Naye nga ebisajja bino ebikutte omwana ono akatambi birabika si bizadde. Tosobola kuwulira mwana wa munno nga wemula bw'atyo n'osigala ng'okyasaagasaaga naye mbw'okola jokesize naye. Bamutiizinga ino waabawemula, biraga ebisajja binyumirwa. Kankutuuseko vidiyo eno ogyerabireko, nenze mmazeeko ekyewungula. Sijja kukulimba, mwana muto, mwana muwala. Kati ono mu myaka waanaakulira ajja kuba ku mizigo nga muzibu nnyo, nga tayomba ne ono bali mugoba ne ku kyalo. Vidiyo kangikutuuseeko yiyo. Pamye mu mpale, ogwana ogukulu. Ogwana ogukulu gwapamye mu mpale. Wapamye mu mpale, wapamye mu mpale. Wapamye mu mpale, wapamye mu mpale. Gukazi gukulu. Eh, gukazi gukulu wapamye mu mpale. Gukazi ogukulu. Obusiru wabujja ku bukojja, wapamye mu mpale. Na gukazi ogukulu wapama mu mpale. Nona agenda ngenda mugamba wapamye mu mpale, wapamye mu mpale gukazi ogukulu. Gukazi ogukulu wapamye mu mpale. Eh, wapamye mu mpale. Nawona avuma. Nawona avuma wapamye mu mpale. Wapamye mu mpale. Laba ekikazi ekikulu ekyapamye mu mpale. Wapamye mu mpale, wapamye mu mpale. Nawona agenda waddadi ngenda mugamba wapamye mu mpale. Gukazi gukulu gupama mu mpale gulengere. Eh, wapamye mu mpale. Wapamye mu mpale. Naga agagulu wapamye mu mpale. Gukazi gukulu. Eh, nawona omuntu teke. Eh, wapamye mu mpale. Okuba teke. Eh, wapamye mu mpale. Kyapamye mu mpale. Ekikazi ekirungi ne kipama mu mpale. Wapamye mu mpale, wapamye mu mpale. Wapamye mu mpale. Eh, mukazi gukulu. Agaye takwasamira. Takwasamira kuleke. Wapamye mu mpale. Eh, wapamye mu mpale, wapamye mu mpale. Bane yaswadde. Kakati simanyi bazadde ba mwana ono gye bali oba gye babadde ng'omwana ono ayogera ebigambo by'abadde ayogera, naye njagala okusooka okunenya abo abantu ababadde beetolodde omwana ono nga bamukwata akatambi ng'omwana ono ali mu kwogera ebigambo eby'obuwemu ebitajja mu myaka gye ng'omwana. Mubadde bantu bakulu, mukutte omwana, mumwogeza ebigambo. Kale tujja kumunenya omwana ku ludda lwe, naye abantu abakulu ababaddewo ababadde tebasobola kusirikako nakukoma ku mwana ono ng'ebigambo byayogera omwana ono eba ebigambo ebimuvaamu bibanyumira, bibadde bisajja bikulu biri ku mwana bimukyokooza. Okitegeera? Era omulaba n'amaaso nti yasoose kaaba mukazi wattu, abadde ayogeza busungu, kubanga ebigambo byonna byonna byayogera tekimuggyako nti mwana muto. Naye ani waakunenya mu nsonga eno? Abalaba vidiyo eno muli bazadde, mulina abaana, mulina abaana. Omwana wo ku myaka gy'alina, emyaka 2, 3, ebigambo by'omwana ono byayogera abiwulira kwani? Ani gwakoppa empisa zino? Kubanga omwana ono ali myaka 2.5 ku 3. Ani gw'akoppa empisa zino? Akoppa maama we, taata we, mikwano gye gy'azannyira oba abiwulira mu baneiba? Naye mwabadde bakwata omwana ono akatambi nga mumwogeza, lwaki mubadde munyumirwa ebigambo by'abadde ayogera nga temusobodde n'okumukomako, ate nga muli bisajja bikulu, muli bintu bikulu? Kwegamba Uganda abantu abasinga bakusobera, abantu abasinga bakusobera. Tunuulira omwana, mwana muto naye ng'awemula, awemula ne sekuwemula yenna. Okitegeera? Be bano abaana be mukuzizza. Kati ono omwana muweemu emyaka mitono nnyo, ojja kumuwulira bali mugoba ne ku mizigo ng'awemula abantu, kubanga olaba mukambwe ku myaka gy'aliko emito, olaba mukambwe ku gino emyaka, obusungu akozesa bungi. Kati gwe muweemu obudde butono nnyo, ojja kulaba nga tafugika, nga tafugika, ng'awemula buli kimu nga nakapanka. Omanyi omwana gwe bayita nakapanka ng'awemula. Kati njagala mumpe endowooza yammwe mu comment section awo ku nsonga y'ono omwana. Omuntu ateekeddwa kukuza atya omwana? Bannange, omuzadde tumunenya yaleetedde omwana we okuba nti ayogera bw'ati, oba bano abadde bakwata omwana ono akatambi? Kubanga omwana bamukwata akatambi bw'awemula abantu, bw'abavuma kino, bw'abavuma kiri, omwana ng'awemula ebyaddala. Kuno kuba kuyita kuwemula. Omwana awemula, mwana muto, mwana muto. Nze neewuunyisizza, sijja kubalimba, emyaka egyo oba ng'owemula bw'otyo. Abazadde mukole nno, mwongere ssebo okukuza abaana bammwe obulungi. Kino kiraga nti ono omwana mu bazadde gy'ava si wangu, si wangu, si wangu n'akamu n'akeddagala. Wazibu omwana ono mu bazadde gy'ava. Njagala okusooka ennenya abazaala omwana ono, naye ate nammwe ebisajja ebibadde bikwata omwana ono vidiyo nga bwe mumwogeza, nga bwe mumuwemuza, nga bwe mumukyonkereza, nammwe ate mbanenya, muli batumbaavu. Muyinza obba mmwe temulina abaana, nga temuzaalangako, okuwulira omwana wo ng'ayogera ebigambo bwe bityo. Abantu abamu obutazaala oba obutaba n'abaana bebibogeza ebyo, kale bebibakozesa ebyo baba bakola abaana b'abantu abalala. Oli n'anyumirwa omwana wa munne ssebo ng'ayogera ebintu ebyekisiru, n'akulaga nti anyumirwa. Kati bano ssebo babadde banyumirwa ng'omwana abawemula. Abannayuganda oba mwabaaki? Abannayuganda abo abantu abeetoolodde bebasinga n'okwonoona abaana. Boonoonya abaana b'abandi abo abantu abeetoolodde abaana. Oli n'adda ku mwana wa munne n'amuyigiriza ebigambo ebyekisiru. Oyinza n'okwesanga nga ewabe w'omwana ono tebawemula, naye ng'ebigambo by'omwana ono ate abiwulira mu bano abantu nga bano nga baakoppamu ebintu. Wakati omwana akwemula atya n'osigala ng'okyajookinga naye, ng'okyasaaga naye, eh? Bannayuganda musaana kibooko omwana, sijja kubalimba, kuba mmwe abasinga okwonoona abaana b'abaana. Musaana kibooko. CO Michael Uganda YouTube channel kwoli, endowooza yo ku nsonga y'omwana ono.